ate nate kakatandikidde ludda waliwo babiri abajja batambula baana babuwala babano tukyali kunyanjula yayo egenda maaso kakati mukujja namugamba omanyi namugamba wandisuuse noninda kumbadde njagala nsooka endabe jjajja eddakiika emu n'agamba togenda kubanga oninda nnyo nennindira wano tuvaawo dakiika 2 zimmala alina jjajja gwayagala okulaba za muttale jjajja za muttale jjajja za mu nsiko ng'ayingira naye ng'ate tuzze ku sayidi endala wayi akantu mwakalunze eki okawulidde kaka okawulidde kakyayi omanyi kyayi waliwo waafuukira ekizibu kati kyayi nga kyayi aba kyayi n'agamba naye oyinza okunjigiriza kakyayi ako okafumba otya kuba bannange walunze akantu n'agamba okimanyi ngwe mbanga amanyi okwefumbira kyayi bw'ati siyinza kwagala byakutwala bakazika n'amugamba n'ekyo olina okutegeera amagezi agali mabega w'akakyayi ako konywedde n'okawulira ng'obuwoomi bamuyita Tasha mukazi we yakamuyigiriza kyokka ng'ate ono yagamba bw'ayiga okeefumbira tayagala kuwasa kyokka ate ono akamuwadde olwedde eyakamuyigiriza mukyala n'amugamba omukyala oyo buli wabeera mufumbira omukazi wange nange embeerawo ndabe ebirungo ki byakozesa amannya ge beeyita mu nnyumba wano ga mukwano mwereere omanyi waliwo amannya g'oyita muno kwegamba okulaga okuwoomerera okuli mu mukwano oguli ewaka ne wabaawo n'erinnya ly'oyita muno kwegamba okulaga nti omukwano gufuuse ekizibu eka wano njagala olabe kale nno mukazi we amwagala era amwenyumirizaamu nnyo kaakatudde erudda gwe baalese ku kkubo ku bbala munne n'amugamba mbw agenzi wa jjajja za mu nsiko ono yatudde ku kkubo wano alinda munne kati yamugambye eddakiika 2 awulira aluddeyo kati engeri gye yasuze mu bijanjaalo yawuuse supu weewe ebijanjaalo jjo kati olubuto tawulira bulungi ng'ayingiraawo akatubatuba katuba tuli awuzireeta kaloboozi okulisalako kalobo aba agenda kalobo ogenda okwetegereza maama nali manyi balingiza banaaba kati kalobo wuno ate alingiza basalabyayi kalobo anaaba atya kalobo n'awali ekiwoowo olabawo essanyu kalobo yetegereza kati yakwata mu nsawo kyava ajjayo essimu kalobo ayagala nnyo okutwala amawulire kalobo ayagala okutwala amawulire oba yali munnamawulire kalobo ekikazi kisaze ezzike ku ttale kalobo ng'atwala ggulire eno waliwo anyumiza munne ku by'omukyala alina omukyala gwayagala ennyo gwe bayita Tasha era nga Tasha amukoledde ebyamagero bingi nnyo waka wano gwatayinza kumugeraageranyako mukazi yenna buli wobeera n'omukazi ng'olaba tolina mulala gw'oyinza mugeraageranyako okwo kwe bayita okwagala kubanga oba oyagala oyo tomulabako kibi kyonna n'amugamba munnange bino ogamba musimanyi toyagala kuwasa nze ngamba si birungi abavubuka abamu bayinza okugaana okuwasa abakyala kulwokuba mbu balowooza ndi okuwasa kwekuspendinga naye ate omuntu atalina mukazi aspendinga nnyo kubanga obulamu bubeerawo nga buzibuzibu buli kimu weekolera nagalaale olumu kiyinza n'okusomboola endwadde anti buli lunaku oba na mukwano gw'omulala naye ye yafuna Tasha yamala Tasha kyafuuka kyapa baba bakyala ani akunkuna kali kumbe Tasha baba bakyamwogerako nayingirawo panange oyingidde ow'omukwano laba atayagala kuwasa kumbe Tasha ze kati yatunulira Tasha wow kyuma Tasha kyuma omanyisa waliwo omukyala gwe waakafumiro n'owulira engumbagumba nga zigudde mu kifuba ne wabaawo n'omukyala akuwa akafumito n'owulira nga ajjudde mwana muwala yoyo
ennaku zino Katonda olumu abamu abatonda agayaala n'osanga omukyala nga tajjudde nga ne ku kifuba okwo tekuliiko wadde ennywa ntono. Ye ono kiki kweganga bamutonza bugayaavu. Weetegereze. Kakati ssebo yeebuuza oba bano bali mu bufumbo ebyaddala. Kati Tasha alinga amumanyi. Oyo atonoza gwe. Emboozi yo gyegendereze. Abuuzizza mukazi w'oli oba ddala bali mu bufumbo baagalana. Ekyo kibuuza mukazi wa mukwano gwo. Ddala ng'okimanyi bali baagalana oyinza obuuza ekigambo ekyo. Tasha Katonda yamutonda n'amujjuza. N'amugamba nti buli lunaku oba mugenyi gyendi. Era kyova olaba nsanyuse nnyo okuba nti ozze munnange. Nsanyuse okulaba mukwano. Nsanyuse nnyo okulaba. Naye nkubuuze. Ki ky'oyagala obuuza? Kyava mukwatako. Wali ebyaddala. Omanyi oyinza okulowooza ku muntu n'olaba nga azze kumbe taliiwo naye kati yasooka mukwatako n'akakasa nti ebyaddala waali. Amwagala nnyo Tasha. Yamugamba siyinza kikkiriza nti wano wooli. N'amugamba nkubulire. Muli ngenda ne neebuuza ddala mutuufu Katonda ki kye yankola okulabika nti yangonnomulako omukazi omujjuvu nga ggwe. Abantu abamu kugamba obatunula bwoti n'ogoba Katonda teyabaagala bwagazi. Kwegamba ng'engeri gye yabatonda mu butuufu si yakujjula nga Katonda alabika yayina ensonga ze lwaki oyo yamutonda atyo. Naye kwegamba Katonda n'ajja ntondera omukyala omulungi bw'ati n'amumpa. Ekyo awulira ng'akyagala nnyo. Kaakati waliwo yagenze wajjajja za mu nsiko. Kumbe kaloboozi ali siriyasi. Ali mukwata bifaananyi. Akwata mu livansi ekyennyome ne muma. Naye otandika oti okulikodinga omuntu ali mu kyo. Omukazi ali mu kyo. Kumbe Kalobo okola ki? Kalobo alikodinga. Kalobo okola ki? Olabye enkola ki? Ng'olabye enkola ki? Kalobo ne yeekaza. Kati kumbe n'ono abadde mu kyo. Ogenda okulira endooliito zitandise. Abadde akola ki? Akulikodinze. Abadde akulikodinze ng'ali mu kyo. Bamulikodinze ng'ali mu kyo. Olabye ndikodinze. Kati obadde otunula ki? Obadde olaba ki? Kaloboozi obadde olaba ki? Kaloboozi bamunywezezza. Ndekanze Kaloboozi n'afuna gaapu wuli. Kaloboozi ayingidde ettale. Kaloboozi afunye gaapu. Kaloboozi awewuka. Atandise. Ne bamusimbako. Tulina okumanya ekirala. Namugani mukwano. Tujje mu buno obungungu. Nga Simple example onjije. Kaakati nno yamwawula. Namugamba example nguno. Ono mukwano gwange talina mukazi. Ebiseera ebisinga bagamba okwogera ku muntu ekintu ekinakuwaza oba olyawo oba omugeyeza. Kati ono bamugeya awulira n'endowooza gwe bageya abataliiwo. Kati ono waali yamugamba wanfuula omusajja. Bannanga abakazi be batufuula abasajja. Omukazi buli wasalawo okwagala n'asalawo n'akwagala n'akuvimbisa mu bakyaliibo oyo aba akwawudde mu bankuseere. Kati omugenyi bamuyisa omunkuseere. Kati tusiibule. Saba omugenyi bamugamba asiibule. Mukwano owulira nzenna wempulira omusaayi wedda tegutambula. Kati ozze ompulira omusaayi gutambula. Obadde omusaayi sebo mbu tegutambula. Kati mbu omusaayi gutambula. Njagala weetegereze. Kalobo bamugoba. Kalobo teyategedde nti bano baaliko. Maama nnyabo. Nvaako. Kalobo bamunywezezza. Bano abawala balala nnyo bakuba n'engwala. Naye bannange
Nanchuti mulala Nanchuti ayina engeri gye yerippe Kalobo Nanchuti buno obuwala bulala bwe buno bwe bayogera obwo bagamba kakufuga Kalobo nadduka neera Nanchuti abadde amuli bubi bannange Nanchuti abadde kaakano Kalobo bwafu tufudde waliwo abadde mu ngoye wano Kalobo engeri gyazzeemu ono byabaddeko yabivaako atya emiwunyo Nanchuti kaakano essimu Kalobo gyabadde akwatisa bagimugjeeko mu kavuvuŋŋano wano bagimusuuzizza okimanyi nti kabadde kakwata vidiyo kayinza osaasaanya ebifaananyi etuswala kati kumbe Kalobo gye yaddukira ono bw'alengedde endiima Kalobo gy'aleese yalowoozezza waliwo ebiza kano nako kalabika kati emiwunyo Kalobo oyagala konkola bajja baani abajja Kalobo naye boina wala soka utegeeze Kalobo atyayo kasire busima oli Nanchuti ayinza okweripako n'owulira ng'omusipi mu kiwato kati engeri gye kabadde kamweripyeko Kalobo awulira nga abadde yeeripiddwako ttimba yamugaana egwe kaana gwe lumu olindeetera obuzibu yamugaana etutandika bintu byakunvuma gwomanyi gyenva n'amugamba naye gwe gundi gweoyina nnyo emitawaana n'amuga atwala eri kati amugamba oyina nnyo emitawaana naye lumu ndikuwayo ne bakukuba n'abagamba neyo bannakola ntya n'agamba naye gwe ndaba mwana gw'osaanidde odde mu kyalo kati naye kati nkoze eki ekyokujja nga nziruka kitegeeza ki n'amugamba essimu yange wagitutte kyokka obwedda nina abantu benjagala okubira ab'omugaso batutte essimu yange eriwa sooka ompe essimu yange essimu Kalobo essimu nina wenjirese ku kyaja awo simu agirese ku kyaja Kalobo essimu gye nkuwadde obadde okola ki nayo essimu ebadde ejjudde obedde eri ku kyaja essimu nina wenjirese obedda ngikozesa nti kati omuliro mbu ne guggwako Kalobo otandise obuvuyo naye Kalobo bwogeza n'okyankalanya essimu yange ojja kukitegeera nze nkubuulira Kaloboozi nkugambye essimu eri ku kyaja ayogeranga nnyina yamutwala amaloboozi kabula kata kaakano Kalobo mbw engeri gye bamugobye omutima gumukuba ng'asalawo mbw agenda awo mulemu kensooke nebakemu katono mala okwetereza then nzije tulabe ebyessimu baabano baluganda kati nno netudda gwe bagambye asiibule tasiibula abalina omukwano nga balumya abatagwina kansuubire yamugamba kino kyokoze ndowooza mukwano gwange ogenda muwa essanyu erisinga sisuubiranga olaba kati nze nga nze ekyaneme eki yamugamba omanyi gwe ekinemesa obufumbo omusajja abeera mu bufumbo wulira nowulira nti ate ekirebewe omukazi yamukanyugira akambe ate omusajja namukanyugira essowaani kakati mbw awulira nnyo entalo ezibeera mu bufumbo beekubye amasepiki simanye empi ngwala baabali bayombye ate kitabaddewo okufe yamugamba munnange kwanze ne mukwano gwange tetulwanangawo saagala ogende maaso mukwano gwange omuwe ennaku amubuulirira nga ye yamumufunira omanyi waliwo bano bebayita simanyi samuganda ntegeera n'amugamba tofaayo nze n'owange twakwatagana era twasiimagana tewali mbeera eyinza kugenda mu maaso nakulekani etuleetera okupapala oba embeera eyinza okugenda maaso notuleetera okwawukana mu ngeri emu oba endala n'amugamba abakazi bangi naye abakyala batono n'amugamba omanyi gwe ensonga ezandeetera okuleka nti nasalawo ono
abakazi bangi naye gwe bayita omukazi ewaka si mwangu kufuna. Mulimu balinga bo banseke alusimba wano na wali kweganga alimu kamusoke oba bamukamusoke nga yaliwo kuzunga abayukira ku buli kitanda ekiri awo. Kale nno namugamba kale emboozi onyumiza nnyingi naye saagala kujjukiza nga bwe nagambye saawa ez'okusiibula zaatuuse n'omugenyi akyala n'atakyaluka alemesa abaagalana okwagalana. Kati lwaki omulage kubo yamujjukiza ssebo omulyango namugamba amazima ogwogerako si mabi. Mukazi wange omulaba akomyewo tokyaluka oyagala emboozi tunyumyeyo yaffe so nga ffe tulina emboozi ey'okwogerako nze ne mukyala wange amubuulidde mazima. Kale keŋŋende asituka bw'alowooza oba banaamugamba tusaaga n'agamba agaliza mukisa mbaagaliza ebisinga si bulugende. Efirimu yaffe ekyatandika butandisi njagala olabe tulaba gululuma n'atujja kuba tuwuliziganya ate okuba simu tokuba nnyo masimu kuba mukyala bw'abeerawo mba bize naawe okimanyi. Kati ngenda kuba bize kati oyinza okunkubira nga sikwata ye kakati gwava okukyala onooba okuba essimu ng'eyagala ki wabula tobangako bize bwotyo. Ngenda kuba leero ngenda kuba ogira ogenda kembere bize maama owe yamugamba oli mukazi mubalagavu nnyo. Yamugamba bulijjo nkulaba ng'oli mubalagavu naye ate leero otunudde bulala omukwano muyitirivu nnyo. Kaakati tugenda okuva eyo tuddako ewa muzibe. Tudda wa muzibe ewa muzibe gye tuzze njagala weetegereze tuli wa muzibe. Muzibe mukazi wattu ennaku emuluma nalubega fiyo n'oligina nemusi atambuza mugo erudda wano waliwo yaziikibwawo mukazi wattu yajja ng'akaabira mwana we. Mwana bamuziika wano lumi bungi mwana yamuva ku maaso. Ebiseera ebisinga ng'oli muzadde munnange tekiba kyangu okufiirwa n'oguma mangu. Buli kaseera muzibe omwana we baali bamuyita Naalu. Naalu yagenda Naalu nange bulijjo ulida ebigambo ebyo amuyita tagamba wange gwe bayita tadda muntu wange yabula najja abulira okumpi atyo abantu babula naye ng'abulidde kumpi awo nga ne waabulidde omanyiwo naye nga tosobola kumulaba ku feesi ye mulundi mulala. Kale n'omukyalo ono embeera gy'ali mukazi wattu yeeyo nakwemuluma nakwawulira ng'emutta bulumi buyitirivu nnyo awulira muli asiriira ggwawo. Mwana we bw'atyo bwe yamugendako lwonna olumba olwatwala omwana muzibe bambi yasigala embeera si nnungi. Njagala weetegereze efirimu egenda maaso. Kumba omuzimu weeguli ebiseera ebisinga ssebo omuntu buli wookaaba bannange okaabira abafa nnyo oluusi si kirungi. Oluusi kale munnange buba bulumi obuteebereka naye ate omuzimu guno bwe gulengera nnyina ng'ali mu kukaaba amaziga amayitirivu bwe gutyo omuzimu nagwo
oba nkunone maama okaabye nnyo oba nkunone nkutwale mizimu gyagala nnyo kulaba okaaba oyaayaana oba guyinza okugaaka nkutwale oba tugende munnange ekyatandika butandisi firimu bamuyita Nalubega Fiona Original ne Muzimu Zibe munnange mwanange gye wabulira mwanange obulumi buwandikira nga bungi munnange okugenda eno nemanyikiddwa nga gululuma era nga Nal Williams yagikuwandiikira ekyatandika butandisi njagala olabe kakati nno sabo tutandikidde ludda mu bana abaagalana nga bamaze okulabika ndi bagobaho munnaffe n'amugamba nti mukazi gwe mpulira nga buli kaseera olinga birooto mukazi yafuuka birooto buli kaseera abeera amulogootana n'agamba nti kati ng'amugamba sina kyakulya kiwuuma ku nsi kwensobola kugeraageranya bw'eba mmere you are the sweetest ne bannange yo n'amugamba siwali kyakulya bw'oba mmere tewali kyakulya kikusinga buswandi kwegamba ono tali mu buwoomi ali ku levu ndala kati levu ey'obuwoomi esinga waggulu bagiyita ya buswandi kati ono ali mu buswandi levu buswandi kanange kyanage naye naayereka wait you always want to make me to nnyo nkainto ina bugumiikiriza nkaini kati sooka olindeko nkulaba otandise obubuuzi omukyalo ono ava mu lugendo atambula kati kumba omwami engeri gyagambye nti omukyalo ono wekiba kyakulya musufu nnyo kati abadde akutta akabegabege kati omukyala namugaa sooka olindeko omukyala yenna bw'aba atambudde munnange osooka n'omuleka ne yeetereeza tugende nkutereeze nti alindako keŋŋende neetereeze ng'amugamba nti kale tugende nkuume kuko eni apaana gumiikiriza beera awo omukyala ye luwombo omwami ayagala kusoosootola ayagala kgenda mu kiyungu kwebegera kakulya sebo kijjuvu bulungi naawe lindakaawo my baby ekyatandika butanki tuli ku episode tujje tulaba firimu yaffe emanyikiddwa nga gululuma maama laba emmere ngenda okwata ogubega maama nkwata ogubega ngenda okwata ogubega woowe omukazi ono olumu alintulisa maama akatima nga nina katono kankoko tolintulisa n'enfa kaakano no tuddako erudda ne naawe mpa ku kikajjo ndyeko enkwatagana ntono kyokka baluganda siyinza kuwa wadde akakongoliro naye naawe oyinza okulya kikajjo nga ntunula ye kaloboozi kirabika nnyina yali agala mwana muwala katonda n'amuwaamu mulenzi genda gye walese essimu yange ogireete ne naawe oli mukodobukodo kati otandise bukodo bwonna obujje mu bikukujja obutadde ku ngulu ne naawe naadde njagala okwebaka bandese nze nentyaja akatima kankuba tonzikiriza kuwummula ondiko nfalaasira lwa ssimu genda oleete essimu yange nina bye ngikozesa simu njagireeta naye naawe okambuwala bulala efirimu egenda mu maaso njagala weetegereze n'amugamba saagala bintu ssebo byakumbalatirako essimu yange ojja gireeta simu kuleeta simu omuntu n'akutuma toweeyagalidde nesina kagenda mu simu kumbe kaloboozi gye yalese essimu ati ayo akimanyi waliwo engwala kati yeebuzaabuza mbu omukojo ogumuluma n'agenda akojowe ono ali ku kikajjo tugenda maaso kati nkubuulira ki tuba tuli awo Nanchuti ne munne Nanchuti and advocate babano Nanchuti and advocates babano wangi ha Nanchuti mulala muko oba bamuzala myaka gya misota atunulanga agala okubojja njagala olete zolo tomwana kiriwa leta kino kinakani kyamu wano tetuyinaawo zonto omuganda wano ekyo kyenyini ekyo nene omusoga akoba twende ono
omuvubuka eyadoloka bende yadoloka zoli bintu bwemba sigirina ogenda kukola otya Talimu. kati zolo talimu Amanje enonyereza nenyo. kati kumbe zolo eri bbali wano nze simanyi zolo gye munoonya wano tewaliwo zolo mukulu wadde balina omuggo guno n'entowo ogugitunuzaamu efuna endali kati bakirengedde Kalina byakoze teyagamba. twagala otuwa ezzoloyo bye yatukoze ejja kubitunnyonnyola kati ne tudda erudda Tasha ng'agenda kunaabako Tasha agenze kunaabako efirimu egenda maaso kumbe omuzimu guno gwe twalengedde nga nnyina waagwo akaaba bulala ate lwaki gulumbye ewa Tasha bano abali mu mukwano omuyitirivu ennyo ono nno gwe bayita Nal Williams original name zakwereza nga Nal tutandika butandisi episode tuje tulaba gululuma mama Azim firimu yino wetegereze nga mukambwe mulala tugenda maaso ono ali eno omukyala yamugambye agala kwerongoosaako omukyala ali eno agenda maaso asoose kulongoosa bugatto omwami ali mu ddiiro alinda ngoma ayagala kumuyimbira kiki ate gumweraze omuzimu gumweraze bannange omuzimu kiki obadde ki bannange kati nga bw'omanyi abakyala otubadde olaba ki ate wali just mpulidde obanga kati ebintu by'emizimu bizibu oyinza okugamba nti olabye omuzimu oli n'akutwala ebutabiko ba ne bakebera omutwe waliwe alinga alina kalabika kabadde kamese mmese mbeba harabonye embeba tewali kiriwo ndabonye embeba harabonye embeba orabonye embeba ndabonye embeba yaba embeba yitwala eri naawe omukyalo ono ekintu kyalabye tayagadde kulaga boyfriend kyalabye ekituufu kubanga tayagala kuswala nti talina waya nfu efirimu egenda maaso njagala weetegereze kale sooka oddeyo neetereze nagambye kakuumeko toyagala ate owoza olwemese amugambye mukamukuumeko tayagala kyokka ate n'abanze kukuumye wano omukazi omutima gukyamuli ku kiri kyalabye tayinza kutereera mangu ago ono tamanyi mukazi we kikyalabye kumbe mulimu omuzimu netudde eno ono zontobedda gwe tukubuza omulabye bamuleese leero awedde bamuleetedde omuggo omunene ate nancuti yagulina esimu totumanyi otwegaana ngwala nancuti mulala nancuti oba yava mumagye gwe toogera nja kukuba omuggo ate atya okkubwa banange nze sibamanyi munveeko eno essimu password yayo
ono nga talengera essimu ye. Essimu si yange simanyi. Ono Zolo abadde akwata vidiyo n'essimu eno kati twagala kujja mu bifaananyi. Tukinoonyanga gundi. Essimu bagambe si yange yooli. Bamucapa oluyi yayiwendeke tunuulira tomanyisi kati empi buli we sivuga waliwo gwe zivugira munda bano emumpa essimu yange gwe nnyabo bano bakuba empi ate oli ati empi jamu password tusimulemu video zakutte tukuwe essimu yo tojja gifuna Kalobo atandise okusunula obulala ata Kalobo bajja mutta Kalobo bamuli bubi Kalobo wowe Kalobo jiwunye Kalobo jangu nanyini yatyo jibanja bayina empi bayina emiggo sijirina era nategedde mugenda kujja mujasamire nyina gwe nagiwadde nyina gwe nagiwadde gwegana okugimuwa bagenda kubuteekayo bagenda bupostinga ku buli platform kati yamugamba essimu eno nze si yakutte video ey'essimu simanyi password yayo nze nakwasiza simu ndala era mukudduka nina wenjiresse kati ono wootamuwa yiye sigenda kuwa simu ntuufu eriko video ate ngenda gamba oli apostinge video zammwe ku Facebook buli wamu jangu genda obatwala wosamana bubi nakulabye fala sebo kamugamba mbu kamulingiza asitama bubi olingiza abantu kati mbalingiza olwo wenamulingiza nakendera kiro ndowooza owulira ab'emize gyabwe bagiwagira kati sebo didde essimu yange ogiwadde bakazi bo muli wano mutandise okweyombya bakazi bange baawa abo bosimanyi bannancuti namuga kati okimanyi Katonda wo yakuvuddemu dda essimu yange ogenda kugireeta nze siina geregana bakazi bo ogenda kusula awo nze nkubuulya nti kiwedde ojja n'essimu n'enkubuulya oba si ekyo ebyakaloboozi bibi mwana bebi soka okomewo ebyakaloboozi bibi esimu bagitutola katenzegenda kaloboozi asuze bweru kaloboozi asuze bweru kati nno laba bano ono yamaze n'aguma nga mugamba nti omanyi mukwano nga mugamba nti mutuufu mpulira olwaleero lunaku kakalwanjawulo nnyo omanyi okubeera n'omuntu nga buli wobeera naye obanga ataba naye kati n'oyo muntu gw'oba ojja okuwangaala naye nnyo naye waliwo omuntu gw'oba naye ng'olinga wabeera naye dda ng'owulira nga awatali kipya naye omuntu gw'oba naye nga buli lunaku kipya oyo yaba w'obuwangaazi kati ng'amugamba wekuba kugwa ddala onakugwa yamusiriwala nkendina ng'onkuba endevu zino zikulinga eziranga amataba endevu eziringa eziranga amataba ng'amugamba nti kimanyi nti nkwagala nnyo omuwendo gwe simanyi buzito amugamba nkwagala nnyo nnyo ng'awava erinnyo anti buli kaseera aba akombawo ne bannanga ebigambo ng'oyogera bingi bweba mundu lwaki onkuba amasasi gaakumukumu sirina buddukiro nze nno nafuyiza
tukiwulira kikazi kyattu kinafuye buba bunafu omuntu okunafuya abakazi si bangu bakunafuya naye kiwulira kinafuye kati abakyanafuwa owange azimu lwaki omukazi ono amulaba okutema gwe kiki efirimu egenda maaso tewali I was just kyeyo kakati omukazi ono atabuddwa era yamugaa tujjira tulindako byonna namugaa tujjira tugumiikiriza embeera eno olaba otya ngaamugaa kyonna kyogaamuna ng'ate naakola ki kyonna kyogamba sirina kyakkola munange omuntu oba omwagala kakati ng'agumiikiriza asazewo agumiikirize naye omukwano omukyala namugaa sijja kudduka nakiwagu nkota weeri nkota yange enkota ye egenda maaso njagala weetegereze muzibe mukazi wattu yuno kutambula kwonna kwakola mukazi wattu akukola okutambula kwonna kwakola mugo gwe gumuyambako talina muntu amuyambako ewaka wano omwana gwe yayina alabika yafa naye ng'enfa gye yafaamu erabika eriko akabuuzo ajja atambula muzibe njagala weetegereze munange ava kwereetera kunku ng'akireeta ng'akikuba ewaka ennaku walina gwe wali otuma ng'alina gwe wali otuma gw'otakyalaba yalina gwe yali atuma gw'atakyalaba bambi takyalina ngeri gyayinza kweweerezaamu ebisinga bulumi buli ku mutima bulumi bw'omutima bulala nnyo buyinza n'okukuleetera endwadde esobola okutwala kale nno mukazi wattu y'embeera gy'alimu muwala waakabaawo yakamutumye naye atalina mukamwana olina kweka mwana wekka bw'oba tolina mukamwana olina kweka mwana wekka firimu yaffe egenda maaso era nga twagala tube nga tumanya ludda gye bigwera njagala weetegereze efirimu eno egenda maaso akomawo embeera yeeyo mukazi wattu gyayitamu
teebereza olugendo lwandibadde olw'eddakiika embale, olugendo lufuuka lwa ddakiika nnyingi nnyo kubanga buli kimu akikola mu ngeri ya kasoobo bwekyo. Nage bamuyita Nalubega Fiona original names, bamuyita Nalubega Fiona original names. Kakati bwe tuveeyo okimanyi Nancuti yafuuka mulaalo amutya olutya gwe nnyabo, lwaki tompa essimu yange, lwaki tompa essimu yange, ojagala mpa essimu yange nnyabo, ojagala essimu nagambye ogera password y'essimu kati essimu yange sebo nga kabukasi amutya amukaze kaze mwana wa meja kati kakukuba ogambe meja ate owa meja tebamutute nti aje omwana wa meja. Story continues. Tugenda kuba tulaba episode 3 eva Emmy's Productions natenga bulijjo akume.